Abeno. Wanji nyabo. Sanyabo. Echi? Sanyabo. Muwala. Yatula ebigambo kiki? Sanyabo. Ani gwe weesimba? Oli muwala mulungi naye tolinaamu yadde empeke y'empisi. Nsonyiwe nyabo. Bagamba sibyota nno nnyabo ng'ofukamiddeko wansi. Nyabo. Bagamba batya? Sibyota nno nyabo. Bulungi. Byotya nnyabo. Bulungi nyabo. Njebaleko. Kale nammwe mujeebale. Kale nyabo. Nkuyambe mu kinnyabo. Njagala kundagirira wa mama Brighton. Oyagala? Tosaba oyagala. Badde nsaba kundagirira wa mama Brighton. Abaana b'ennaku zino mwekaza. Bagamba njagala mbadde nsaba kundagirirako ewa mama Brighton. Bagamba batya? Mbadde nsaba kundagirirako ewa mama Brighton. Gwani. Amanya? Amanya nze Martha Mukisa. Yegwe mutabani wa Katongole. Muwala wa Katongole. Gwe muwala wa Katongole. Omugenzi gwe twakaziika. Bambi banaye nga kitalo. Kitalo nnyo munnange. Nga mwalaba. Tuvaako. Mama Brighton omuyita oti? Senga wange. Sengaawo. Bambi. Kale mama Brighton abeera wano. Bambi. Gwe muwala wo omukulu. Bambi. Nkujjukidde. Mama Bula. Mama Brighton. Mama Brighton, Wanji? Olina abagenyi eno. Atoni ani azza obudde muno. Jangu mwerabire. Pana. Martha Mukisa. Senga yenze. Nga yegwe. Yenze. Bannange. Nsanyusa okulaba. Bannange oli otya? Naye gwe nawe n'obadde tomanyi wano. Senga twasemba okujja eno nga tuli bato nnyo. Baali bato nnyo. Baali bato nnyo. Ono yakamala okujjamu olubuto baabitunyumiriza eyo ku gundi. Baabitunyumiriza ku lumbe gye twabadde nga tuzika kitaawe. Yajjamu olubuto awo juzi kakati era abadde tobadde mulwadde. Abadde mulwadde. Yajjamu olubuto ate byanya bikubuuzizza. Anti badde erangeza yanyiriza omwana zekulaba. Naye ne mumala akabanga konna nga temujjaako wano. Senga kisonyiwe. Nedda nammwe mulimba nnyo. Olwo kitamwe singa teyafudde. Singa kitamwe teyafudde Martha. Mwandibadde mubeerawa. Nze gwolaba kankubulira mama na kitende obusungu nina bungi. Nze zeke yavuddeyo nga kitaawe bamuziika. Ne ngamba nti abaana bano ngenda kubeera nabo. Era nze ono gwe nalonze ne ngamba Mukisa ogenda kubeera nange. Ne mama na kitende nkubuulire abaana bano tebatusiimye. Mwannyinaze abadde mulamu nga bagagga nga tebatufaako. Owulira? Naye ono omwana kati bwe namugambye nti jangu okedde. Ozze. Sonyiwe era senga Kakanako wansi. Muleka nyimirireko. Naye musonyiwe engeri gyali mwana yeetonze. Abaana b'ennaku zino nga tebeetonda. Nze mama na kitende nkubuulire nze nakoowa abantu. Bambi kisonyiwe kimaama. Gwe sikyotamanyi nti omugenzi kitaawo nze namusuzanga wano nga temunnagaggawala. Owulya? Naye Martha Mukisa nkubuulire nze nabakoowa Martha Mukisa era n'okubeera ku lumbe ne ngamba nti nja kubeera nammwe. Nakyogedde olw'ensonga nabadde njagala abantu bankubire ku ngalo nfune obuyinja. Naye nze sirina kyembaagaza nabakoowa ono ye muwala wo omukulu. Yekyusa n'amannya ye Martha Mukisa. Naye nga yalina okubatta amale nga mwannyinaze. Naye okumanya ekika kyonna baakikoowa baali baatugamba mwakola ekika ekyammwe. Kati maama bwe mwakola ekika ekyammwe kiwangadde ebbanga ki? Omukulu w'ekika wamwe teyafudde.
Ddayo obeere ku malalo ga kitaawo. Ono mwana muto musonyiwe yeemenye. Azze naki? Musonyiwe. Kale gamba nti oletedde senga omugaati ntandikiraawo essanyu oba sukaali olina kyozze nakyo? Senga nze tutandika obulamu ffenna. Kitaawo yali yabutandika yabatandikira obulamu obupya. Ffe nga mwatwerabira. Maama Nakitende omuntu bw'akuyisanga obubi. Mugireyo ekitala. Afe alissa munne ekitala naye alifa na kitala. Tamale kalaba abaana be naye nga babonaabona. Martha kankubuulire mugenda bonaabona baana mmwe. Nga toyogera bw'otyo. Ono gw'olaba. Yayimba ennyimba ne zikuba Uganda yonna. Nga buli ssente gy'afuna atwalira kitaawe. Nalindiddeko ku ssente zo nga sengaawo. Mama Brighton. Sonyiwa. Nze kankubuulire maama Nakitende ono omwana aba mpita senga. Mpaayo emitwalo 2. Senga ayongedde kunywa yasamira muli. Nze senga mbadde nzize sasula omwami ali wali eri. Nze sasule boda. Ezo ngenda simu na musonyi. Banange mbasa mukisa omanyira. Nze sasule boda ekulese. Mama Brighton. Kale ngenda ku emitwalo 2. Mama. Embuto zonna zobadde ojjamu abasajja mwadde muzijjisaamu ki? Bangamba oli kafulu mu kujjamu embuto bwoza bwojjamu. Ne Mama Brighton. Izo wakajjamu nga sizikulambira. Ebyo byange naawe. Omwana muleke. Kati nno nnyabo wane wange bazukka ssaawa 11. Owulira bw'oba wakubeera nange ozukka 11 n'ogenda n'okima amazzi n'otwala abaana bange ku ssomero n'oyera olujja bw'osanga lukyafu. Olina okukuuta ebidomola buli lunaku oba bikyafu oba si bikyafu. Olina okugula kasiwala n'okuuta amaseppiki. Owulira? Ekirala olina okukikkiriza nti wano nze ensalawo. Wano tebatambula. Wano tebayimba. Togenda kuddamu kuyimba. Owulidde gwe Martha? Kanula amaaso. Togenda kuddamu kuyimba. Senga mpulidde. Ompulira? Ne bw'olaba omwana wange ng'ayimba gwe toyina ddembe likukkiriza kuddamu kuyimba. Naye senga ekitone ekirina ate Uganda ne Kitaawo anti. Kitaawo lwaki teyakulabirira nnyo ne musooka ne mutuusa ekitone lwaki yafudde mangu? Kitaawo yagenze okufa amangu ng'alabira ddala tajja kusobola n'asalawo yeefiire ng'obudde bukyali. Wategedde ekyase kitaawo? Siriimu. Ekyo nakyo njagala nkigambire wano. Kitaawo yafudde siriimu. Nze namusse? Senga oli abadde Muganda. Abadde Muganda nga mpaka ki? Kakati kola bwoti. Situka. Kati ozze wange oyambadde olugoye oluwanvu nkole ntya? Oluwanvu olw'ebbeeyi. Ojondage nti gwe oli wa bbeeyi. Senga nti ngoye ekiteteeyi kyekino. Kati kyogenda okukola yingira wano munda ogenda mu kisenge ekiddako wano bwe wati wogenda otandika okusula. Saagala otataaganya enkoko zange. Enkoko zange zeebaka sayidi eri. Ekitanda kyo kiri sayidi. Totataaganya waliwo enkoko yange emaamira wali eri. Togitataaganya. Mukisa totataaganya nkoko emaamira. Tolya wano tetulya magi. Owulidde? Toyina lukisa lulya ggi. Zino enkoko ŋŋanda. Kitaawo teyaleka yadde ggi. Njagala ekyo okimanye bulungi Mukisa. Okitegedde Martha Mukisa? Yes senga. Ate okuva n'olwaleero gwe Tamale. Owulidde? Yenze Tamale. Totataaganya ki? Nkoko emaamira. Weebale nnyo. Embuzi waliwo embuzi esula wali mu nsonda. Embuzi esula wali mu nsonda. Totataaganya mbuzi eyo. Ate buli kumakya keera kumakya longoose ekisenge ekyo. Jamu kalimba w'enkoko. Jamu gundi y'embuzi. Embulusi zonna. Senga tusula n'embuzi. Mukwano. Kwata ebintu yodde wa kitaawo. Wadde agasula mu kisenge kyange. Kati yingira.
awo mundaawo mpuliriza omantaza ogenda wa yingira mundaawo waliwo gomesi eryawo yambala gomesi guno mbiri simanyi kikyolaga abantu yambala gomesi omaloje oyere wano eddakiika 2 kyusa engoye yambala gomesi yiyawo mama nakitende omwana omulabye akuze olikomya jettima mukazi gwe nkoze eki nze amazima gange gampisa owettima omwana olunaku lwasose okujja okulaba yesunze okulaba senga we n'olyoka omusomero omugambo gonna obusungu bwa muganda wo bonna omalidde ku mwana talina musa naawe ndeka bange sirabo naawe ojja kufa ojja baleka isa abaana b'abanno obubi naye naawe mama nakitende kumanya olugambo olumu twafunye omugenyi omupya ku kyalo mbadde ndiyeyo nga ndaba omuntu omanyi njagala nnyo ebintu oyo nno muwala wa Katongole ono gwe twakaziika ekyaggwe muwala wa Katongole ono gwe twakaziika ekyaggwe juzi wano tomujjukira oye muwala we omukulu nati mulabye wano anti aziwa sengaawe aze kubeera wa mama Brighton naye bambi alabye byamusomedde alabye ennaku omwana wattu alabye ennaku nze simanyi na kyenyinza muyamba naye ddala ku basenga bonna bayina alabye kujja mama wa Brighton tewali kyakkola sanze nno ngenda kufumba n'abaana bange banatera okudda kale tunaddamu mukwano mama yakitende nze mwala Martha oli otya era nno mbadde njagala kwogera naawe mwana wange nkuwulire tuula mwana wange sengawo tomunyiigira sengawo bw'atyo olina ogguma ennyo ebyo nno byakulazeeko bitono akyakuyisiza ddala bubi nnyo neebeerawo nga bw'onoonya ekiddako mpola mpola tomunyiiza si mwangu ffenna tubeerawo naye mu bubi ne mu bulu kwegamba olina okubeera omugumu byonna byaggambye ebikole naye ng'omanye essaawa ejja ttuuka otereere kakati muneera nga oyogedde we batyo bali nsaba ompeeko ku lweyo n'olweyo ntandika okukola leme ate kunyiiga mata mukisa wangisenga awo obadde okolawo ki wano we wali olweyo nja kuba tulempi gwe lulu n'okukyoka tindulabye naye olina amagezi beera baveeyo anti senga ffe twali tetwe yasama kugambye tandikira wano oyere engabo zeeri ku mufene tandika yanguwa tofuumuula nfuufu Martha mukisa tofuumuula nfuufu gayiwe ennyanki bw'ogagula gwagagula senga fate enfuufu ngikolere teeka wansi awo yera bulungi ebikoola ebyo nga tofuumuula nfuufu olweyo luteeke wansi teeka wansi olweyo londa kikola kimu ku kimu wa tosobola kwera nga tofuumule londa ng'omuntu ayina amaanyi londa ebikoola kati olonda lwakuba nkugambye londa bulungi ngenda okuva eno ng'obimazeewo byonna owaayo onaabeera kugwa kulonda bikoola byokka teeka eri ebikoola funa ebidomola bino bipange wano yangu wapanga ebidomola Martha mukisa muyimbi wano tojja yimbirawo mukwano
Ne kino kiteekewo. Leeta erya benseni oteekaawo ofune kasitiriwayo okuuta ebidomola. Teekaawo. Genda manashano omusake kasitiriwaya ojja okuuta ebidomola ebyo. Oyo mwa kasitiriwaya ajja akuuta ebidomola. Yanulayo engoye za yanulayo engoye. Yangu mannaye kino nja kivunda nja kukuba gwoluga kugambe kwanulayo ngoye. Wano kitaawo we yali omugagga yampaaki zikutulayo waya nno. Teeka wano genda mana kitenda akuwe paasi ojogolole. Okola ki? Sagandi mukufuna paasi. Funa paasi ojogolole. Mama nashite. Oyasaamira bwasaamirize. Simanye waliyo omusajja. Kati ejo hey, wabula gwoyina kyonnoonyaako. Jangu ogende ofuna olweyoyere mu ttooyi. Gwe mata mukisa. Senga! Mpitaako. Wano osanzeewo wano osanzeewo ekyokulya. Genda eri kuma ekyoto. Senga nga teriyo sigiri. Ogambye ki? Funa enku oteeke mu kyoto ekyo ofumbe tulye. Enkejje zizo ku luti waggulu. Enkejje zizi. Ogenda siika ennyaanya oteekemu enkejje ezo tulye. Ogenda funa obudde ojjewo ono nabbubi yenna yenna ali kuno. Njagala effumbiro lino nga lizzeeyo ku white. Owulidde? Kale senga. Enkejje. Obadde olina ze wazze nazo? Nedda senga. Kale. Ekibiiti ki kino? Kasasiro ono olina omutwalayo. Kale senga. Mama nakitende. Mama nakitende. Ze mpulira nnyinza obutasobola mwana ono. Gwe nga tonziramu. Obadde ogamba ki? Ze mpulira nnyinza obutasobola muwala oyo. Akoze ki? Tesaagala bantu bandeekaanya. Tampulira. Njagala agende. Ngenda kwogerako ne defense. Akole ki? Ani? Defense. Amutwale oba amutwalawo anze mugabe. Era nze sengaawo. Hey, ate munnange tunaakola ki? Hey, amutwale amugabe. Kamugaba. Omwana wa munno okwata ekisajjasajja okiwa omwana wa munno. Defense musajja ddala. Defense! Why my blade? Ha! Bannange nga nsanyusa okukulaba. Era dde ssebo. Era dde manager nga tasanyuse kulondaba. Mandika. Defense. Wanji. Tonnalaba? Ki ekiriwo?
tuula wano. Mama na kitendo. Soko tule wano ngakuwe. Gwe nagambye kuma kyoto. Mama na kitendo. Mwebale kubeera ku kyalo. Ekyalo mukirabiridde. Kakati no. Nze ne bolaba nkuyise nkulayo otambula. Naye munno nga si musanyufu. Oyo wama muleke. Defense. Wanje. Je twagenze okuzika mwannyina. Mulumbe gye twabadde. Tamale. Kati omuwala gwe nasabye yoyo. Kati defense nze kyembadde njaka olaba oyo omuwala mulekwa kitaawe okumuzika yafudde sirimu. Kati nze ne mama na kitende tutudde ne tusalawo. Ne musalawo? Omuwala yajja e Kampala. Owuliriza tutudde ne mama na kitende ne tusalawo. Jukira mbu muyimbi. Muyimbi? Bamuyita Martha Mukisa. Sokoleke. Yono bulijjo gwenda ku TV. Ayimba obuyimba. Nazina nakkirira bwati. Kati atayo bulijjo abadde amuteekamu ssente. Kati afudde. Tamale yafudde. Tamale yatulumye. Kati babali tebalina buke bampa abo boolaba. Ebintu byonna bamaze obikayanira ne babitwala. Nze masiikini ne muyingiza ne mutwe ne muleeta. Kitegeera? Agenda sulanga wange. Naye nze mbadde njagala n'okuyambako ku mirimu. Mbadde njagala defense mukuwe. Toteesezza bubi. Omumpe. Ompaamu ki? Kuba kama. Ompaaki. Ablayton. Ompaaki. Ku bintu byonna byekkoledde ne bye nnina ku kyalo kuno. Tomanyi mu bya bugagga bye nnina. Mbimanyi. We wangulidde endiga enkazi. Kati soko labe. Soko otuule wano nkiyite kikubuuzeeko. Atoyagala ndiga. Tujogera. Oja gisalamu. Mbuzo mpaaki. Jalabiraawo gwelindo genda labiraawo. Defense. Wanje. Ompaaki. Ku byobugagga byonna bye nnina. Gujja kulabiraawo. Kati kankiyite kikubuuzeeko. Owulire eddoboozi. Annyimbire namu. Ngenda kigamba. Anti naye njagala okitwale. Tokizza. Nze mumpe buwi. Kale sirika. Martha Mukisa. Senga. Jangu. Wano. Sonole eno wote. No. Kugambyeko otuule. Buuza ku mwami ono. Toyagala mukwata mu ngalo omwenyinyala. Ono defense. Yadde nnyabo. Buuza sona no mwami defense. Sota no mwami defense. Bulungi. Oli otya Martha? Jendisa. Okirabye ebiso. Kifaananya data amale. Ono bamuyita defense. Wekyalo kino. Basajja bagagga nnyo kuno. Bakola dda. Owulidde? Pozo olina emyaka emeka? 18. Atuuse. Aba atuuse. Mmesene nkoze bubi. Aba atuuse. Kale soko ddeyo. Ojiro ddayo mu kiyungu. Omanyi okufumba? N'okufumba amanyi. Ojiro ddayo mu kiyungu. Defense. Wanji. Nze ku kyonkoledde maama Blayton. Simanyi na kumanya. Toyinza kumanya. Oba nkuwa eki? Genda otegeka ebintu okitwala lweggulo lwa leero. Atuuse leero omutwala leero. Nyangu. Naye abantu naye balina ettima. Kati okwagala ossanyu lyange olinyiigiddemu. Webale nnyo. Naye nga ki ekinyiiza omuntu mu ssanyu lya defense? Ng'onoomanya. Munywanyi wange. Si ddiiru mbi. Ate nakyo mba nkifunidde omusajja ayina potential. Abasajja abalina ku bintu ebirabikako busibangu bakufuna. Martha. Senga. Jangu. Jangu wa.
njagala ompulirize bulungi. Njagala okole ki? Martha, njagala ompulirize bulungi, njagala oteekeyo omutima nga nyinyonnyola ensonga zino. Saagala onyoome. Owulidde? Saagala okole ki? Yogera nnyo. Toyagala nkunyoome. Weebale nnyo. Martha, nzaani? Senga. Owaki? Ow'ensonga. Weebale nnyo. Kakati Martha, bwe mba nze senga ow'ensonga, bwe nkufunira omusajja, mba nkoze ekintu ekisinga okuba ekibi mu nsi eno, mba nze omuntu asembayo butakwagaliza. Weebale nnyo. Martha, mbadde nkusaba n'obwewembeefu olabye defense. Defense oyo musajja mulungi. Defense akwagala n'omutima gwe gwonna. Defense tayina mukyala, ayina baana naye wakalu tewali yadde omuntu. Owulira? Bannange njagala weeyise bulungi. Senga, okumpayo wa defense oba tofuuse senga ow'ettima. Ogambye ki? Omwana anjogera ndaba mukamwa. Senga naawe defense mutunuzi. Ayina n'eddibu. Eddibu lye lifumba. Ogamba defense ayina eddibu lye lifumba. Senga nze nkyagala okuyimba. N'abawagizi bange bansuwa mbadde manyi. Oyina kayimba akyakapya. Anti oyagala okuyimba. Senga nina exam. Gwe nno ddamu exam. Gwe tomanyi exam babigwa. Kati wamala obbigwa n'obeera nga tolina kiddako. Senga nze njagala omusajja asobola okunfuula exam naye kati o defense tamanyi na kuwandika ekigambo exam. Defense! Nga nsanyusa okukulaba. Nzize. Kwatiddeyo mu kisibo. Bannange. Onoonywa kututa. Beera na yawo. Teeka wansi wali. Bannange. Y'amaanyi nnyo. Anti engeri gy'ompadde ekiwala nga kiti. Nange ndeese ndiga etiribiita. Olwekkiriza olwo. Ekakkana. Bannange. Gireke agende yeegatte ku zinnaazo. Gireke egende. Egenze erabye zinnaazo. Mabrahim. Weebale. Mbadde mu kisibo. Noonyezaayo eyo. Ondeetedde endiga. Ab'ettima ate bo banaalya kanyama. Ya lubuto. Ezaala balongo. Martha Mukisa. Akamwenyu kye kimu ku bintu byensinga okwagala okulaba ku feesi yo. Mangu nnyo ng'otandise okumwenya. Martha, onaamwenya toomwenye. Ekyo ekiwala kyange kyennyini. Ate bw'omwenya n'ofaanana kitaawo. Ekifaananyi kiviirayo ddala. Okiraba nno. Bannaaye, defense. Nkuwadde omwana ono. Tayinaako kamogo. Mwana mulungi. Muwulize. Mulaba. Mukozi. Buli kimu agenda kuzaalira abaana. Defense oyaga muzaalira abaana bameka? 9. Wangi? 16. Nedda. Mulekerawo akamanyiro bwe mutyo. Toyina abaana bosobola gabira defense. Yego nojjira omwana wa munno omuto bwati omuwe kino ekisajja ekisiba kitambuza buli ku kyalo kitambuza obuntu bwaki ku kyalo. Brighton beera muko ku magezi. Bantambuza buyinza. Beera muko ku magezi. Toyinza kugira mwana wa munno omuwe ekisajja ekifaanana bweki agenda muliisa ki. Endiga tozirabye. Alese endiga. Gwe buli kimu oyagala kufunamu.
tajja mutwala. Agenda mutwala. Tajja mutwala. Oyagala kuwamba buyinza. Sirina bwe muyita naye tajja mutwala. Oyagala kuwamba buyinza. Kola bwoti. Mama na kitende. Boba uyanga defense tagenda mutwala. Owa. Kwate ebintu byo bireto bikwe mu nyumba. Ajja abeere wano. Nze nja mulabirira. Kale tajja gendayo. Tajja mutojja mutwala. Omukulembeze omukazi mu. Kati leero njagala mbalaga nti eby'obukulembeze bamwe tebinkwata. Oyagala kuba tajja mutwala. Tajja mutwala. Nviira ve wange. Dendo kwate ebintu byo bireto deno. Taina jja mutwala. Kwate ebintu byo kudeno. Nga ogire ndige obuligo gulo mwana wa munno. Nze subwendiga. Subwendiga. Ha! Kale bannange ndiga sijimuddi. Ababa bali bakuwadde kati. Defense sikudde ndiga. Tugende. We. Nga twale ndiga. Sagala kunchanga. Watandika dinawo. Watandika je emizeje mu Brighton. Toyina baana. Lwaki tomuwa ababo? Lwaki ababo obagana ogende wa defense? Oweyo omwana wa munno omulungi afana bwati. Kitaawe yafudde. Waba yafuse mule kwa shegeza muwa babisajja bitalina makulu. Maka mukisa. Ndowooza ofunye sengawo omupya munnange. Ebeere eyo. Abanyiiganyige. Tajja kutyobola bwa. Afunye sengawo omupya. Beere eyo ofunye ekika ekipya. Emizimu gyabeewa mwe tegikuvangako. Ngenda mutwala mufunira omulimu ku papazi akole ajja kuleta sente era tojja ziga. Ate na ogenda mutunda. Sina je ngenda mutunda. Bameka. Oza sikumanyi. Nakatunda bameka. Gwe wafuka bloka wakati otandise na kublockinga baana. Onnemesezza endiga. Guno musayibu. Kale banaye toyagaliza. Omusajja akutte endiga agimpadde. Nange ntandikirawo okwezimba. Gwe kenyinyi weesomba n'ogende wa defense. Ozamba sibalaba ate kati ogire defense tonswaza mu mwana. Tonswaza mu mwana. Tobikola. Kati oba tobikola lwaki ovuddewo? Anti tonswaza. Nze saagayira ddala muntu answaza. Wamma ngenda kuwa sente ogende ngenda kufunira omulimu. Tonswaza. Nganye leero.